dako kudota TV yako tusi wako. Uchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. A'udhu Billahi Mina Shaitan Rajim, Bismillah Rahman Rahim. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shirah li sadri, wa yassir li amri, wa ahlu l'uqadata min lisan yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umruji atulaba, TV fi Delta TV, tukole. Kadde kafekanu, akaddaku, abaka zukuka, namuzu kusemulidaku ya mwe, Allah jibawe mumkisa. Ata batana zukuka, mwabazu kuse, mkubile kubanna mwabamanyi nti haa, abo tulobe baka tuunji mbazu kuse, bangabe banna angedako etuse, ateda mtu yuninge TV ya Delta, abo wali mbatuse. Aba malidizo kuliadako, wakumi ila kulutimbe, ngabo ulile bigambo bya Katonda, atenga boleta kwa azikari, bokolo mlimu gono mwangu, nganafe botu uliliza. Allah asole okugatira ebirungi bibiri ebyokuwuliriza ate nga bw'okola omulimu omulungi. Programu yaffe eyaddaku eba etuuse akadde kano kennyini ekutuusibwako bannaffe abachapa General Enterprises abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3 ku Rafiki Building. Bannaffe batukolera ebintu bingi omuli bino byolaba maaso wano. Edi saidi edi tuinayo tiri neka suku ono waswa neka to batambula babiri muzigo mulungi tegukosa gufumba gusika gukola byonna byomanyi buto byandikoze naye atera mumbera yemu ne batukolera ne buto warinsan ono buto ye chenja ulu chaina unti nabatali ya buto nabatakozesa buto ono buto sobolo mukozesa kubanga talimu ebibyo na biinza kuleta bulwadde oba ebiinza okosoba bulwadde boina obutakiriza buto. Prestige tumanye bulungi siyaji gotisiga ku migati jaffe omuwomu fenna gwe tukakasa ti siyaji asinga okuwoma ku lukalu lwa Afrika kuno ye Prestige akutusi wako banafe abachapa General Enterprises. Echirocho uluwa liru, ila tugena kutambula ni mkadu wafe, msomesa wafe, sheikh wafe, imamu wafe, sheikh Yusuf Mutimba, kutugena kutambula na ye, echirocho uluwa liru. Njamu saba, mwwe towaze abantu olele kusalamu. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, sallallahu alaihi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara bi sayrihi wa ihtada bi hadihi wa nara min Allah tawfiq. Abatulabonna kutimbe runo Delta TV abami nabachala abantu bakatonda mwenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusasira banafa barwadde tukubagiza banafa abafiridwa tuyozayuza banafa abatusema mu buli kirungi ekyenjawulo kubanga tuweza kungamba ti wiki gwako nga tewaliwo atoozezza ssente agagawadde era nga wiki weta gwako nga tewaliwo Allah gwayavuwaza olwakuwaddiiru olwakuwaddiiru anti Uganda etambulira mu ddiiru kakati n'olwekyo mwenna tubayozayuza abafunye essanyu ery'enjawulo atera nga batu yazayeza baganda bafa bali mu kisibo nti Allah kirizo kusiba kwa mwe amen kusaddaka kwa mwe kumusaddasi kusibulula kwa mwe kumusibuludde abantu amen buli kintu kyonna omuntu kyatusizza akengalo n'obusobozi okubeera nga akikola tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akimusasule mu bulungi bwerere amen ate naffe akirize emirimu gyaffe amen ya rabbal alamin mu bintu ebikulu
okukola tukola naye tusaba nnyo okukkirizibwa maaso ga Allah inzo kola omulimo naye ngo omulimo ogwo gufuse haba amansura gufuse vu gufumuse naye buli obanga okola omulimo gwali gwadudda kujulya ganti Allahumma taqabbal mungu kiriza kino ekintu kye ndiko kuba naali badde sizuukuka okujja kunzuukuka ku lulwo n'ofuna okuwera maaso ga Allah n'owera gyali nti bino mbikola naye mbikola ku lulwo tera nnyo okubagamba nti ne bwobanga okanyuga ssente enkola nze gye sikkiririzaamu eyokanyuga ssente mu muzikiti sigikiririzaamu naye bwetyo bwe yajja wano Ya'ada yafi. Yati nozi kanyuga. Nebulobo kanyuga buti kati Allahumma taqabbal. Mungu kola chi? Kiriza. Kwa iba gama ti wanu. Waluwa mruwade tu wakala sede za kusonda. Kati ya Allah mpade yu. Na yate nzi. Ni wazo mruwado. Amin. Kuwanga sadake nujubo wade yu. Ezito ya eduwa yu. Mubi mumbi duwe bizito ya eduwa. Aswadaka. Sadake nujubo zechi. Jo wade yu. Nolo chu. Tusabe. Buli kye tukoze mu Ramadhani kino Allah akikoze eki akikkirize kisooka nnaku ntono nga Mungu bwe yazoogerako kati zitambudde zigenze ayyama maduuda naku mbale bubazi naye faman shahida minkum shahara omuntu gwe guba gusanzeewo omwezi faliyasumuhu kirungi agusiibe kati ataagusiiba busaawa eno nga mulamu alina obusobozi si mulwadde si mutambuze kati yejjusa oba ennaku zigendedde ki kuwanga ati munangi kyeneewuunya kiri kimu abasinga okubala ennaku z'okusiiba ate batali basiraamu bazimanyi kubanga bo bagamba nti ekisiibo kibayingirira mu bizinesi ebintu waliwo ebimu ebyesiba ekonome n'ekyo nabagamba nze ne bagamba nti ekonome siga nti nti ekonome bannange ekonome ffe tugirina abantu ba Muhammad be balina ekonomi gwekkiriza okiraba gwereka kitulira mwango ndala naye bo bakola obulimu buli kalimu konna bakakola waliwo wayitawo abaana era mujje mukole okunoonyereza mujja kusanga 70% abaana b'abasiraamu be bali mu bodaboda 70% be bali mu boda boda. Zero tula ku boda ntera kubuza oli swaba bodani. Nate ba. Ana ati go mukisa go mukisa go mulala. Naenze kugambe olwalero kwegera ku stage iyo nda. Abantu abasinga ko babashiri ba Muhammad ba Hassan ba Hussein. Bogeno no nyereza kwange je milimo. Bogena munte fetuliyo okuteme nyama. Bogena mu taxi fetuliyo. Mu special obulimo obwo butwali twabwe mugaraji mugaraji fetu liyo kakati olokubera nti no embere iyo mugaraji oyinza okulaba mukazi abadde afumba emmere nga tekyatambula bibashiri bino biba byasiibye bizakaliya bino bisolaba byakoze eti kakati embeera nebeera ng'ekola ki etambula bwetyo ti ekonome eyawano wasike tutambula edirira oba okudirira ddala paka Ramadhani lwekola ki lwetwayo netubeera nga tutambula bulungi n'olwekyo tuteekwa okubeera nga tukola ki ekyo tukimanyi biidhinillahi taala naam sheikh akasana ka Ramadhani okawulira anti era Ramadhani era Ramadhani Ramadhani okuva edda nedda esibibwa mu musana okuva edda okuva mbawalabu Bolo chatali balinga basibanga ne Ramadhani tendakola ki ninga basiba emyezi gyabwe nga mulimu omwezi gwe bayita Ramadhani Ramadhani kakati nga omugundi ogwo gubeera bakiyita kyeya omusana kakati abantu bakola ki Mungu bwe yali ali okusiiba omwezi ne gukwatayo nga bwe gulina okusiiba sikyewuunyisa nnyo akasana kateekwa okubaamu nebugu mulite kukubamu naye nga tuvudde kwekyo na kino kibeere kyakugira kyakuyiga enseno Allah subhanahu wataala yagituwa nga yaffe fenna naye okutema kw'emiti nakwo kukoze ekintu kyamaanyi nnyo kumusana guno tuguyambyeko nnyo ebibira okubimalawo
Mungu babatu nyonyola kubanga kitabo cha Qur'an te kine kichale kayo ku mbereno ngo ngameze umusomo gwange mulala leka tukajiyo kana Mungu akati afara aitu maturun aba fe, mulaba omuliro gogwe mukuma afara aitu maturun antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un mwe mwameze miti oba fetu ajimeza naga nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin mungu emiti jina yakiteka tadhkiratan ngakumujukirira ko tijali wa mata'an ngakweya galilmuqwin iri abatambuze chumtambuze batambula bwati datuka wali omuti na umula nafuna zembe chiba chitegeza chidi obusilamu ayagala nye miti okubeeranga wejiri na mu Qur'an kujingira bwetu atugenze mbaka tugano ku okule miti jamu nokulu amudogwamu kuchiriko nokutanga kuchiriko nokutanga lwacho muti go mbaka yahi okutamerira mwezi gumu toma ina chekugize ogene fujolio Rokubeka mpala emiti tu minji kakati fora utwata duko kumenya emiti bakera kumacha nga kine kibugu muna cho tuchiyambiyeko nolo cho tukubiriza government abatulaba nabantu ubere ba kiserinse yamwe uberenga emiti mujireka ate buli mtu asimbo muti sabe sajja kabaka agamba tusimbe emiti tusimbe emiti tusimbe emiti Nabala nafaba abalinya kubituti tukubiriza abantu emiti bagirekewa. Naam. Sheikh. Naam. Wetwasemba olutulo lwaffe oluwedde twali ku Luganda. Noleta hadithi ya mpomere nnyo. Era negamba ne bana abalunja watulaba nti ha nze mabigaga studio ngenda kwogera koko ne Sheikh. Era twafuna embozi yaffe gye twanyumyawo. Naam Sheikh. Sheikh Oluganda luno tulongere maso. Oluganda engeri jetukame tufe kujama jetuasala wanti muramallani eno bitu watu somerako. Tetulu soma busomi kunyonyola abantu nga tulinga wakaimane wango. Timbozi bozi, hadithi yuftara. Tuo soma okusinzira kubigambo bya mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatugamba ku Luganda tenga ddala byebyo. Hadithi ya jeje gato tandikireko Sheikh. Ya hadithi ya Bidharri al-Ghaffari. Radiyallahu anhu. Bidharri al-Ghaffari. Anyuye nyo hadithi ze. Ngale yako se kigambo awsani Khalili. Allah. Yanami ya Khalili omuntu ko bayita Khalili. Abanno wa mbusomyo. Abawa munda. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yafula Ibrahima khalilahu mukwano gwo womunda mfanfe ne abizari yachikoze sanyoti auswani khalili yanamira omwagalwa wanyi mukwano mfanfe wange yanamira bikhiswalin min alkhairi yanamira yebintu ebirungi yanamira ebigambo obensonga nga za bukozi bwa bulungi ngo mtu wabikola mbutufu abera marhaba isoka kan auswani yanamira alla anzura ila man huwa fawqi ntize bemanga tambula mukubo kwache kintu kikozeza abantu Nichiba malawo nuko mekerirwa niwe bakanga ulingali kama jini niwe kubiye mizimu kuba utimane kulwala utimane kulwala nofuna pressure kubanga utunulira fulani akuli waguru oyagalo belenga yi ebo ita mu kibuga dola bakedi ezigize no loku bebifada gisenge yo yange ekivamu ngogenda kutta bantu ne abizari al-Ghaffari agandi auswani khalili yanamira mukwano gwange nga mu bintu byasokerako byangamba situnuliranga bemanga ntambula mukubo bemanga ndowoza sirowozanga oba situnuliranga omuntu asinga andi waguru
ati yakusinga nduba kubera waguru abakusinze shehe eh ukiri saje yabadi waruberebere abakuri waguru abakusinga ubwongo akusinze mu kibina akusinze mu kibina shehe mubade butula mwena ne yakusinze rwaki nabisosala bayarabira nyo gundi abiza richigambe echo olwensonga nti abantu abasinga obungi obukukuzi n'obuki ensalwa albagla okusungwalirwa bari bitya kuva mu ebyo ebintu tunulira gundi ya Allah obulase kakati fede batulaba ate mu butufu bogenda mu ebyo ebintu okaddiwa na mangu shehe n'okaddiwa bagenda okulaba omeze ensaamo meze ekiwalaata ensaamo byebino zezine zibeera wano ensaamo bazikoma ndi wanati delta ya baganda abakomaganga embugo balina ekintu kye bakozesa bwe kiti kiringa ennyondo ekibaamu egundi layini ze bayita ensaamo kati omuntu amera emitaafu kati gwomera entanyanya n'amera emitaafu n'ensaamo olw'ensonga nti otugubala buli gwola bakusinga nabbiki yagamba abasahaba be kuba yayagala abalere nga balungi kati totunuuliranga ala man faukak omuntu akuli waggulu nga buli otunula mu nsi n'ogenda ng'olaba olaba motoka VIT oli muka vitiziko vitizi yeyiyo oli owa VIT muveeko shehe kale ajja kwangu atuuke naye mudakiika abiri ajjabakyajatuuke gana wutuse jabantu ate era tumanya nti goli wa vitizi waliwo atayina ati ombaka kye yali akola ki era n'agamba ekyo si kyekisooka yamugamba ebintu bimeka bitaano n'agamba nti wa an anzura ila man huwa duni nze yangamba amaaso gange gabeere nnyo ku bantu b'ensinga ajja kwebaza era byo botoba tobirina tusobola kwebaza shehe tunuulira b'osinga ate nga buli muntu yenna alina gw'asinga shehe abalema tobalaba waliwo abalema nga baavula waliwo abalala nga batambuza bikugunyi bwe bati buli omu alina gw'asinga munne waliwo abekululira bugundi waliwo gundi n'omusaasira ugati yake yagenza muhammamu agenza mukayigo agenda kukola atya kati gwoyinza okubeera ng'otambuza bigere nga tolina motoka tolina gaali tolina pikipiki tolina ki naye ng'oli mulamuli salimu al hawas ebiyungo byo byonna bikola ki bikola bulungi iramu shekhe gyebali bannaffe abalema tusaba seeka nze njagala kugamba ekintu kimu nze ebbanga lye mbadde emulago ndabye ebintu bingi waliwo omwana bamuyita Yusuf Kamanzi yalwala amaziga talina maziga naye ebiseera biri bwe tubadde tumujjanjaba nga empiso gye bamukuba ya 35,000 okufuna amaziga gomumaaso asobole okwebaka asobole okutunula asobole okubeera ng'akola ki atemye sheikh omwana akaba amaziga kati gogamba okaba amaziga ogalina negotiriisa n'aga reserve ogalina naye oli akaaba obulumi olw'okuba eriiso temuli mu mazzi ago amaziga mwana oyo bamuyita Yusuf Kamanzi tumujjanjaba ebbanga ddene emulagaawo naye nga ekyo kyokka naye gwe shekhe 35,000 wali emabegako bwe tubadde tumuweerereza ssente naye ennaku zino sente abasiraamu zaabulamu tetugira naye 35,000 nga gyenyina okunoonya okugimuwa amaziga ago asobole okutemya asobole okukola ki naye nga waliwo omuntu kati ng'abakyala nga ne bw'abaana akuwayiriza ng'agera kuwayiriza buwayiriza batuuka ku poliisi asooka kaaba agagaatiriisa matiriisi naye takimanyangako nti amaziga ago nicima adibuudayadibuuda okozesa ekigambo ekiri awula ekiri ahsan owulaalina maanyi n'agamu adibuuda n'okudibuuda nze nogogambako nja kaaba n'akaaba negakka bwegati n'atonyeza hijaabu zonna nezitoba
Oli tagaina. Oli tarina maziga. Ochuli ya sebo. Nebi ya wakisa ala dhari. Gereza kuhibi. Tuali kuku kubidari. Mekachiri. Jetuwa someda. Omwano lulimi nerukara. Amalusu. Amalusu. Nagenda kuboa. Na ateka kubwa hati. Mba mkubida amazi. Lulimi ludemu lukolechi. Lutobe. Naloza wabachi ateredi. Ageno gila wati na amida na amida. Tatacha na amalusu. Amazi gano gabali wakubye kuboa. Lulimi ludemu nerukara. Nerukara. Na atu babuto. Hey. Na mungu ya chali chandachi kasatu kutano. Hey. Ne yavao nga omtima gukuba ngatide kakati ebi engera bye bulina ta alhamdulillah waro musaje bamita shekhe wafe yafao mitanga shekhe chirevu twage ne mulago mulambula nga shekhe amarusu tegaita wano yali alwade kasa wawano nga amarusu tegaita wano na yenga amarusu mubulida chika 10 owulira akatampeke bejude Mwawanda. Eh. Nikati kwetu somola chiraba. Neyalu kati oyo ya chiraba. Uluvanyuma lukubela anga mungu ya mtestinga kwa. Bintu minji shekhe. Oguteba kabuka. Lugera kukulidinga tuweba se. Ebiwe na bina tuinebi ingera binji wa intaudu ni'mata Allah. La tukusuha. Tosomola kora chi. Mulonji atulaba uweba ze mungu. Uweba ze mungu. Kati kusawe na ulimukulia daku. Gumuvuka. Fikubanga. Eda nga tuchari bavubuka bato tuate kikange fene bikajo mpafu buli chimu ngoluto lukuba bukubi mixa elimulie ekuba bukubi choleta chekuba choleta chekuba ne wallahi kakati ate tusosole mbere yoga to sibya bubi sina kanda kuchitana sina kontra gagenda kuchitana tuntwala kuguri guri eja kumbala Oure, ne wabawo omuntu nga jamani iye buli kyoleta kyonna mungu ya muapeta iti. Nzembera kubikola unola bomusajja nomugati Allah nga ya muwa nga baleso lusowani lw'abantu batano nga aluzinga zinga buzinzi watu bayi bayi no bunyama nyama obulikora batera agera agani msilamu munyogere ko wano nokati oyo oyo amanye shekhe nelinga ng'embozi bozi naye byakuyiga nina mukadde wange Sheikh Kaisiram semanya Mumanyi Mumanyi yes Kaisiram sahaba wangu Oyo omulaba mumiaka jaina taina chatalia Alhamdulillah kati lumutu batuli kuduwe waka omwana bamulanga ko nyama jatadde kusowani kuliko masavu mere Namwaye tata we sasire munana aka Zesina chirwadde natural emyaka jenni na nadamu jiwanga tasobola mundetende endigo jiraba endiga ino mchira guno gwebabega edda bebatanga endiga nga mama inengeri bajikunyura ke byoya nbakunyura bakuteka mazi nbakukarakata na ibyo ne bivako ne gusigara nga gusigadde diba lyerere ne bagumisa ku muliro kubako olwoya yoyo olutono tono natono ne tugwako mama wafe yaine engeri jafumba nagufumba nga tugulya ku makya naye nga tununa munune gubako n'akantu kano kaba katono nyuka akalinga akagumba kaagwo bagusala wali Kagumba koteka wali. Neka kati kuyaka. Katikendo kulechi. Ogulio na vejo. Kakati yo. Yenkola Allah subhanahu wa ta'ala. Jatunulira abantu. Waluwa bosinga. Waluwa bakusinga. Kati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yara amira. Abidharri al-Ghafari. Gamunyo nyole bintu evyo. Ebe bintu bimeka. Bibili. Nagani wa auswani. Khalili mkwano kwange ya namira bihubbil masakin okwagala nya abantu abanaku abantu abanaku banji buli mtu ye ndaba manyi buli mtu akola ki abamanyi olwe muri mu kisibo naye abantu bamugulide emero girese kusowani yao neba masakin yo bamanyi dala dala okose zo mutima omulungi ogwa Ramadhani okudira ati kola liyecho chomalawo
Fumbe echo chomala una dalamu abachala abala bulwalero. Fumbe echo chono girachi leka kuiwa. Okuiwa kote kuli mubaraka. Wabula ato kukaba kukuli mchi. Kukuli mubaraka. Kati ya gara abantu wa batalina. Emi kisa. Binobyo nevi tutu kukamba jemi kisa. Ezo nsonga meka? Sato. Elata ya kuma kacho. Kwecho ya gamba, ya mugamba. Wadunu uminuhu. Nukuma sembelida. Walo wa mtu wa mbele. Kwa sembelida. Kwa sembeza. Batu jumiza haji kasule. Uwandiki ya. Rahmahullah. Mungu wa musasiri. Amin. Ntia ya gala nganyo. Ye, nibe ya bangate kese mkoro. Ngataiza kulia na mu. Aliana ima na banda bato. Obana bali benyiri nyiri abasajja be ngaba abakungu abaleke eno ninga ayagala nya abana abato ngata ayagala nya abagundi abo ngaba abategese omukoro gonna abo naicho nga yali rajulusari musajja mugagga naye nga ekitwe kyakola ki akyagala nyo kulya n'abato nego lwalero li musajja mugagga abo matwaliro batwalira biremye kati nabi sallallahu alaihi wasallam ayagala okujja mu maazo ono Naye Maadh inti. Bazaba njagara kubanyonyola ikintu kiri kimuti basuhaba bano. Nabi sallallahu alaihi wasallama buli omu ya munyonyulanga ebigambo bya hadisi zino zitusoma okusinziranga bwafanana. Okusinziranga bakola ki? Bafanana. Saja ujanga najja ya Rasulullah namira namwa la taqlab tusungwalanga ngamulabe mbera ziza kusungwa. Wakasungwira amga la taqlab. Katika hadithi leja kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqlab tusungu walanga nabi amazo musoma amazo kusoma omuntu owulira amazo kusoma omuntu era otunira hadithi ezimu kati otunira ngo mvuke ya jayanga ya Rasulullah njagala okukola ebintu byonna byonna njabi kola ebyeddiini naye ekyabakazi kindekere nizo utakisobola baba kyala mbagala nnyo Nabi sallallahu alayhi wasallam busa usimo kugenda kumwanya uko kusenga uko. Nabuga mati. Na mpaka ro yaje na kola chi. Na ogenda na namulumbere duwa. Namkwata kuchifu. Na gati Allahumma tahhir qalbaha. Qalbahu. Ai Allah kola chi. Tongo som timagwe. Waghfir dhanbahu. Umusonyiwe na machi. Na mazambi. Yamulaba kati ya sahaba wa ajime agari mbaka Muhammad sallama nagenda jari nangamba bwati nebwati nebwati waba sahaba abali wo bezawati ya kunga nyangabo nabonaba sahaba kuma bakura anga nebakura chidi bakura bulichitu chone ne yaba abato nabo ya gamba anga agari ayo hadisi negundi yaliwo negundi yaliwo kakati buli muntu ya mwenye nyola anga hadisi zino okusinzira nga bwakura chidi bwafana nagandi wa auswani ensonga enkulu jetuliko na namira an asila rahmi wa in adbarat okugatta enganda zange okugatta oluganda wa in adbarat nibe babiranga bobe engatta tibakiriza bamvuddeko ye ba adbara bakubya amabega tibagala sheka abantu abantu bakola ki abantu babeerawo nga tebakwagala Buli kyoyogera kyonna kyonna ayogera olw'okuba ye mugagga. Koye nyine ayogera nti ayogera olw'okuba ye mugagga mbuuze nti abaana baasomye. Nti aba kyatudde ababiri jangu ono ne school fees. Oho yunze. Ono. Oyemulugunya. Oyemulugunya yenyini nyini. Okuba mwaka meseji kamukaye. Mugandi gwe. Gundi. Ye yenyini ajja kujulukuka yekka. Wa en adbarat. Ni bwabanga takola ki. Katola ekyo tutawaanya bamaama. Tewali wo baganye kugatta nganda nga bamaama b'abantu abazaala abaana. Maama akugamba bibye, nono n'akugamba bibye, noli n'akugamba bibye. Naye senga abakyala abo balikkiriza nti babazadde abaana babeera ba musajja olulyo be balina okugatta olulyo shefu. Kwa musajja ayinza okubeera ng'agatta maama amugamba kirala. Ate abakyala abo bakkirize nti bantu bennyini nyini. Allah batonda. Atonda mu abajjo kuba abavu n'abagagga. Bakire. Senga gutroza ati waliwe chike chigaba ati bo bayina kuba bavu kukabo la ubali Mungu yabakola yakati abo ha ulai fuqara'u abo bavu la ubali wa ha ulai aghniya ula ubali. Bogagga nabo sifude.
wabula buli family mbamu abavu mbamu abaki nego babanga bazala abana ngabana abo sibafunyi barungi wekwata ate kubano abafunyi basuleba nabo naye ate awamu nekyo buteeka olukonko baba yole ttaka bakola ki n'obuuza ettaka baaliyola luddawa era abagundi yagendera kubasawo gwatagenda kubasawo wamanya otya ti bano bagenda kubasawo Allah tumulekera obuyinza bwe yalina obuyinza ku buli kintu yabusitu ayanjuluza wayakubil nagaana bwesa nagaana agati awo gajja kubeera awo ata nakwata atetse nakwata arera senga yali abikoze nga bina bitambula bwe biti tewali wadde waweereza munne senga fena mungu yatukola nga fena tulina tv awaka obuli anga bola we tuli mu delta ono nga fena tulina awaka ani yali yalabye delta tewali badde ajiraba naye ateekawo abantu ne babeera n'ebintu ne bajja ne bakola ate bano ne bakozesa ne bannaffe abali emabega ga kamera tebandikutte buli muntu yenayenda mungu ateeka omuntu omu kyobalaba nti nze be mbazivunula aya min ajiri dhalika katabna ala bani israila ala man katala nafsan bighairi nafsin au fasadin fi lard fakaannama katala nnasa jamia nze nyirawe njivunula nti enzivunula yange egamba nti omuntu bwatta omuntu omu fakaannama katala nnasa jamia abangasa abantu abangi oyinza okutta omusajja omu wamin waraihi ngemabega we ayina abantu bakozesa 15 oba tosse bantu bonna 15 ebyo buli muntu ayina amagundi ayina amaka ayina abakyala ayina bonna balindirire bonna balya sente zaabwe Allah azisa mu prestige haji wabeerawo ayina emabega we abantu bangi abakozi naffe bamaseeka be nga naffe tugati haji salaamu alaikum kati gwe ng'ogenda odistroyinga omuntu oyo oba otutemyeko emitwe ffenna kituufu sahih abaana baffe tebajja kusoma biki naye siga ndi obanga akutta ekiso n'osala abantu bonna byogenza otema naye bano bennyini ababadde babenefitinga maanawi bano oba omabaze ate era bolamusa omuntu omu bolamusiza abantu bona botaasa omusajja ngono nga bagenda kumutuusako obuzibu era oba otaasiza abantu bali bonna bali badeabamujjako emigaso nze enzifunula yange ngaazi wabula sigiwaliriza muntu kubeera ngaagenda naye ate era yentuufu sheekh kuba kuli okutta ogenda kubasanga ogenda kubasanga otaakaalo naye ono gwosse kati kuwa ekyokulabirako mbadde manyika akatono kwoyo bosa gundi ono omukulu w'ekika kyendiga kuba twabeerako wali wali ku gundi wabadde akolera ku transa nga twali tumulinaanidde naye abantu abadde bakolaawo babadde bangi sheekh mukampuni ye yamasanyalaze abadde ayina bano batuma genda wayiringa enyumba gundi genda okole booti ne booti abamulya mu ngalo kati gwe omusse omwana wa myaka 21 nga mulaba ku maki omukubi amasasi afudde osse abantu bali bonna sheekh abadde bafuna riziki ku lulwe oba obasi kyovaolaba nti Allah subhanahu wataala talina kintu kyanyiigira nga mutukutta muntu kuba sheekh omuntu si bwangu omuntu ono gwolaba Allah subhanahu wataala yamutwalira obudde ngaamudizayininga هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا مياك بنا جدوشري هاي كاري باي كيتا كو بيسي بوي بات ومن وقت توكا كو سايز جي تولي مول واليرو افيتي انغا سو سايز جي تو بيرام سي چي دو جاكو زاني آدم عليه السلام يهين مياك يهين ستونا ذراعا انزرا يفو بانكاغا طولا okugenda waggulu oyo musajja aba wakuzanya yali asinga amasengere obuwanvu okiwulire yali asinga amasengere ki obuwanvu naye kaakati mungu najja okuva olwo nabisosola bagati tatondangayo muntu ali waggulu waani waadamu najja nga ajja asaba bani adamu baana adamu n'atuuka ne ba akizaamu buno obusajja obumpi obuli mu nsozi nga buli wansi beebuti ni bali abasokawo baali baki kati omuntu oyo avudde mu marahiri mangi ovudde eri ogenza okoze eki mazeewo naye nga
Allah yamutwalira obudde nga akola ki kakati nabi sallallahu alayhi wasallam agamba Ma'adh ibn Jabal Abi Dharr al-Ghaffari nti yungo Uganda wa in adbarat neba kwesamba neba kudukako gwe bayige nunyo Uganda okole ki abantu abo babirenga babira bulungi obasembeze ekisemba ekyo kutano namugamba naga ndi auswani ya nambira alla akhafa fillahi laumata laimi bemanga ndi kusonga ya Allah nga ntufu totyanga munenyi yenage nda kunenya bobango oli kumazima Ouria, gogere, wala ukana murra. Nebe kameranga kaka wagani, na hii Allah subhanahu wa ta'ala gamba wati. Uganda wa Sheikh Mzata. Wagana kamba hile wa umubi. Ilaba atupo na, ufanyma luku faku, wadoza baalaba. Tikana la ya khafu la umatalaimu. Baalaba anti dibu waga senga Mzata abadeo. Nakati tuchacho. Senga Mzata chiyari chogedeko. Atenga atabadwela bide. Ereche kugamba ati abasajja bali bali bubu obwanabbi agadi ebiddawo ebyenkana hadisi yawe ebiddawo ebikola ki ebyenkana akana kakati eyo ezo hadisi zawe shekhe wage shekhe mungu amukumire abakari shekhe Abubakar Musoke yagame nange netafaka twegatte nga mubanabbi bali be batayogerako mbasajja bawano mwali munabbi kwateri yo hadisi yawe wabu taka. Kubibayo gira. Hadisi sawe hika gezi maji. Eriso liyo mkulu. Awadugalawe walaba. Ntibogana. Gwalaba nga alimu mkulachi. Nga gwa banaba kuteka mbudu gafu. Kole wabagana. Mana wange tugenda au. Gwalaba nga bakuteka mbudu gafu. Kumbe bakuteka. Fima hajjati bayillah. Bakuteka mkube tufu. Na gwalaba nga enziro. Na hivyo chora mange chiduga vechu. Wabalabye. Chabalabye. Kakati, embera neberanga Ma'adh gundi Abi Dharr al-Ghaffari Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya muramiri ya songezo meka. No. Nyakala tutuleko na hadise ndala. Hadise nera na ye ekwatagana kuyungo Uganda. Sahaba umumu hadise Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abi Huraira atunyumiza. Yomu wasajja abasinga okwogera hadisi. Ndoza tukyegattako ngeri y'obwa amaseeke y'obuwalimu. Agati anna rajulan mazimu omusajja kala yagamba ya Rasulallah. Owagegombaka wa Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Inna li karabatan. Mazima anze gwolaba wano. Nina baganda bange. Ne asluhu mbayunga. Wayaktauni nehibu bala bika. Ngejibiyo kuyunga Uganda. Siba biliko. Siba biliko. Ayono, nduwate ya amanye bunye. Mo erimba Uganda. Gwawuliriza ya galo kuyunga Uganda. Ndimba Uganda betu yunga. Mulimu abantu, ngabo mungu ya wako le mitima jabu. Tejirisima. Tondo, tejisima. Tejikolachi. Jirina nenge. Hasad. Kwa chibuzo wade tebata demat masimo icho nacho chibuzo wade shekhi zengange zako kuyunga neba nange benyunga ebyali wo kuvada umulembe gomba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam byali wo shekhi byali wo ngaba abasajja oluganda bedu tubirukola ki bifanana neno no musajja yaje rinda bisusala ngana byagede kubigambe bikwatagara kuyunga Uganda Najjana amugamba nti ya Rasulallah inna li karabatan yinabu Uganda aslu ilayhim mbayunga wayaktauni ebo bakola ki bankutukao naye bo babiranga bakola ki bakutulao Uganda ronaldo yakwenwanu kuyunga wa ahsinu ilayhim banange nkola buli kyenja gala kyonna ne nongo saje bali oyisayuni ilayya Na ye result sinze zibanziriza mbi banko sa wa ahlamu alayhim mbalina ke kisa
wayajhaluna alayya na yenzi tibanja galira dalla nabi sallallahu alayhi wasallam natumu musajja namugad in kunta kama qult ukibere kintu nga bwochogedde nga kya mazima faka annama tusifuhum almal olinga kutu olunyata olunyata olumanyi omanyi gozalidwa mchibuga omuliro guli ogwoke odira evu everyo libera mu obwanda ngabutini busirikiti webutyo inza kirobulaba nebo babutono nnyo bwaka nevunga lyocha ne sheikh bwocha woli baba kutte ekiterete bwacha chagu nchoru nyata na chikuiwa muchi mchibatu nawo chikola chi uchinyonyoka na ye nabi sallallahu alaihi wasallam yamugamba faka annama tusifuhumul mal olinga didde egundi evweryo ililimu omuliro chikaga barabadi har ramadi ndo zali evoli mani ramadi vu alhar eliocha noberango olibayi wa mubibatu yawe wala yazalu maaka min Allah alayhim dhahira Allah subhanahu wa ta'ala tajja kuvako ingaku kugamba mwagiziwo madum ta'ala dhalika banga dono marango ekintu ekyo kiriko aina agatta baganda be abawa abaskuru fizi bebajja nabawa alongo seri baganda be yaddenga bamukosa abakwatibwako ekisa yaddenga bote bamwagala wadde bote bamwagala nabi atugambye yajja kubeera katonda ajja kubeera dhahira nga muwagiziwe ayingira mbibye ebbanga lya yana amalanga achikola bwati nebo bilakisi swa yate bono chivako era ne mungu ajja kuvako bijja kaluba okumanya ki okumanya oluganda lwagenda wala wa hadisi endala mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba Allah yabarokola arshi.